Wuuyo bba wange bambi nga bali mu muggyako musaayi. Kino tukikoze olw'omwana waffe. Reputation. Nze mbadde simanyi nti abasajja akeera ku makya n'akwesibako. Naye wuuyo bba wange bambi, mumumanyi musajja akwata mpola talina tabbu na muntu nga bamuggyako omusaayi guugwo. Bamufumise bamuggyeko omusaayi. Teri mbwa egenda kubba mwana wa bba wange nze mbalayirira ngenda fiiririra ono omusajja. Ngenda kukola. Nkwanirizaako wano ku Magis Media omulabi wange ndaba olunaku olwaleero ensonga za Bad Black munange ze nali manyi nti ebintu bya content ebya mutima bye yalinga ayogera ku Bad Black nti omwana wuwe naye ebintu byatuuse ddala okutuuka ne bagenda ne ku DNA. Bad Black asitudde omwana we n'amutwala ku DNA lwa bigambo mutima byabadde ng'ayogera. Banange social media tugirabanga ennyangu naye si nnyangu. Social media esobola okukuleetera obuzibu, social media esobola okusuula amaka, social media esobola okukuttira omulimu. Kuba kati nze nalaba mutima ng'atandika okwogera ku mwana wa Bad Black nga Bad Black akyali lubuto. Nze ne ndowooza content kuba mulimu omuntu gw'oba wamanyiira nti ah, oyo bw'atyo by'ayogera aba oluusi alimba. Naye munnange Bad Black mukazi wattu kyamulumye era kyamulumira ddala. Ndowooza n'omwami we abadde ng'amuteeka ku pressure eyo kituufu omusajja ono by'ayogera oba bituufu omwana wange oba si wange. Ekyavuddemu Bad Black ng'asitula omwana ng'amutwala ku DNA. Naye Bad Black agambye nti buli musaayi gw'omwana we ogutonnya mutima agenda kugusasulira. Omuntu ayinza okwogera ekigambo bw'atyo n'olowooza nti asaaga. Bannange mbabuulire, content tumwagala naye waliwo content w'alina okukoma. Waliwo ebintu bye tutalina kunoonyezaako content nga biyinza okukuviiramu obuzibu. Kati mutima ekintu kino kiyinza omuviiramu obuzibu. Kitegeeza Bad Black alina obulumi bungi nnyo ku mutima we yatuukidde okusituka n'agamba kantwale omwana wange n'omwami wange ku DNA. Era agambye nti alina okukola ekisoboka kyonna okulaba nti tewali azannyira ku mwana wa bbaawe. Bad Black ku mulundi guno ali serious, tuve mu biri bye tubadde tumumanyiddemu. Era singa Bad Black yabadde naye teyeekakasa ng'agamba omwana oba wa mutima oba waani teyalitute mwana ono ku DNA. Yalibadde akyenkalizaamu naye nga bannange content. Content agenda kututuusa mu butuufu awazibu awazibu. Bambi akaana bakatute ne bakafumita ne bakajjamu omusaayi ne bbaawe nga emumulabye ne bamuggyako omusaayi naye nga Bad Black ye alaga alina obulumi bwe, alina obulumi ku mutima era mutima back fire ogenda kuzirinda okuva ewa Bad Black ssaawa yonna. Nze ndabira ddala nga mutima agenda kufuna back fire okuva ewa Bad Black. Nti buli musaayi ogutonnya omwana wange gw'atonnyesa ogenda kugusasulira. Bannange content ono omwayi mutima ayinza okuba munnange nga tomanya naye ate era omuntu emma mweyagalako bituuka ne biggwawo oli natandika obulamu obupya naye mulimu omuntu nga bweba mweyagalako ate ayagala still akwonoonere obulamu ne wano w'olinga awummuliddeko n'ayagala akwonoonere obulamu ate nga talina gy'agenda kukutwala. Naye bannange ebintu ebyo si birungi, banaye si birungi naye nga byebyo. Omwana wa Bad Black yatwaliddwa ku DNA olw'akazito omutima k'abadde ataddewo. Byebyo nno kati Bad Black atugambye tulinde results, ajja kuba ng'azituwa ate ye mumumanyi ali open ebintu bye. So awo nno kale mbaagaliza olunaku olulungi, musibe bulungi, musule bulungi, buli omu w'osinziirira okuba nti olaba vidiyo eno. Ngenda kukusaba gwe guba nga gwe mundi gwo ogusoose okuggyako ku channel yange, nkusaba obe nga ate osubscribinga, like, comment and share. Ate buli lw'olikinga n'ocommentinga kiyambako vidiyo okuba nti etambula, ate era na buli lw'osubscribinga kiyambako channel yange okuba nti ekula. Mbaagaliza bisinga, mbaagala nnyo naye Mukama waffe Yesu Kristo yasinga okubaagala. Mubeere bulungi.